Kote gabanyiza mu nyumba. Omwami ne muleka asigale eno gyasula. N'omukyala asigale mu nyumba ne mwabadde asula. Ne bagabana oluggya ne parking. Paka omusango lwe gunaggwa. Ate omusango tegenda kulokola kutaliko ku lwa 19 May. So, tetubasubira kulwanagana. Utility. Buli nyumba is self-contained. So, tuwali utility. Tewe tuwele tebiri. Mulamuzi mujja sisi mu biro abaddewo bulungi. Ya tuwali udalukayanye. Tukiziganyizwa ne ekyo kyonna ekisalidwa wo kooti. Erinnya lya Justice Mubiru edda? Stephen Mbiru. Justice Stephen Mbiru. Akulira kooti y'ebyobusuubuzi baita commercial court. Waliwo court order bbiri. Ndo kati neyedde okola kwa ya kooti enkulu. It's a temporary injunction order. Egenda okwera paka musango nga guwuliddwa. Ku nsonga y'abaana anenda okuba nga alabirira abaana. Abaana tetubituuseeko ebyo. Abaana bo bali Canada kyetutuuseeko kya babadde kooti ebadde yeebuuza. Banaaso batya mu nnyumba eno nga tebalwanaganye. Jyo kisoboka. So mulamuzi Yesu ddala oba kisoboka. Bwatyo n'ajja yennyini n'alambula ennyumba zonna n'azirambula omwami gyasula n'omukyala gyasula ne bakkaanya n'oluggya ne balugabana buli omu ayina w'atalina kutuuka paka omusango guwedde. Gate n'amadaala gagenda kubeera shared. The stairs are going to be shared. Bagenda biga bana. Gate n'amadaala kulikuwa buli omu ayina kutuuka mu madaala okutuuka ewuwe. So kooti ekkiriza babigabane. Ne parking bagigabane. Obwerufu kati bugenda kulabika. Ndiyamu leba naye ajja kudda ewuwe n'onadda ewuwe. Nze bano bombi baliwo n'abantu. Omwami n'omukyala. Obufumbo bwabwe bubadde. Naye okulaba nti bugenda kusasika mu bintu nga bino basobola okwemalira. Byabuuka mu nnyumba. Kisenge kati nebida mudiro kati vuda mudiro kati vize mu public ke kintu ekibi